buli omu ali bubi betubanja mutusasule atena wamanya tomanja nyumanya sizirina naye ngabyo tubitaddawo waliwo omusajja gwe bayita Brian Baba is a very good musajja musazi wa nviiri mu kibuga Kampala wano era omusajja oyo abadde asala Catherine Kusasira nviiri presidential advisor olunaku lwaleero avuddeyo okwekubira enduulu obwavu bumuli bubi saluni tezikola enjala emuli bubi naye alina omukyala gwe yasala enviiri za mitwalo abiri ate n'amwewolako n'emitwalo kkumi era kola olunaku lwamusala n'atamuwa sente ze it is coming to 2 years now tamuwa sente naye nga ye presidential advisor bwamukubira amasimu tagakwata oluusi amuwalabula kale no enduulu n'agireeta ku roundabout oboolyawo mulanga gunavaamu eggumba kale omukulu ono bamuyita Brian Baba yabanja Catherine Kusasira katusooke tulabe emboozi eno then we super sebo gamba otya ndi bulungi nyabo mpozi gwe bulungi twawuliddeko nti olina obuzibu ne Kusasira buzibu ki era nsonga Kusasira siina nnyo buzibu bunene naye naye kazibuzibu akatono ke tulinamu kansasula namusala enviiri ne mukolako katinti ne mugonzaamu obuyengo byonna ne tubibalira emitwalo abiri then waliwo sente zeyanzija kunga nkyamusala abaana be bagende balye emmere kuba yangamba we bataalya emmere kati bayinza obutalya kuba agenda mu kifo so abaana n'abagulira emmere ne balya naye sente zonna wamu emitwalo asatu abwe yali alina okugampanga mazu musala enviiri naye bwe yamala okusala enviiri yadduka buddusi bamugamba pulezidenti aze ne badduka ne bamutwala so kati na kati saawa zino ekivulu kyaliwo myaka ebiri egiyise na kati sifunanga sente zaabwe ate we mukubira essimu buli simu gye nkozesa giteeka mu blacklist nekinzijaku waya kugamba simanyi oba yagamba oba buli we mukubira ŋŋamba nerabidde mbadde nakwerabira kankutereko sente zo naye tanteerako sente Sente zino eno before nga tena ku blocking ogezaako okwogera naye mu buntu oba muwakayana bukayanyine na ku blocking tuba twogera bulungi kuba we mujjukiza nti nze Brian yakusala enviiri ku Serena ŋŋamba bambi sole Amina teyakuwa sente zo mugamba muna Amina teyampa sente zaabwe tikale kankutereko emitwalo kkumi ekyo ekintu kyayogera akyogedde emirundi ng'ena kankutereko emitwalo kkumi nze nga mukaanya nyawo tezaali mitwalo kkumi zokka ekkumi ze wanzijako abaana okugenda okulya emmere naye abiri ge nakolera nago saagafuna so ndowooza ye ekimutawaanya kwe kumpolomwa mitwalo asatu oba ayagala mpeeko kkumi kkumi naye nabyo sibifunanga kati nze kyensaba nti singa asobola okumpa obusente bwange obwo kimala sirina buzibu naye okay ate Amina gwagamba ye wagezaako like to get in touch with her Amina saafuna namba ye kubanze Kusasira bwe yali ankubira okumukolako enviiri yakubisa simu ye eye nga Kusasira era gye nnina naye Amina saagifuna kuba nali sinakyengyetaaza nnyo nze nali simanyi nti alina omuntu asasula atali ye zinakimanya nti kenfunye ye ate gwe nkozeeko seetaaga simu ya muntu mulala tulaba nti abantu bangi muvaayo nga mubanji abayimbi abayimbi sibasasuze sijja kiteeka ku bayimbi bonna kubanza abayimbi benkolako bonna bansasula abayimbi benkolako bonna tewali atansasula kuba olumala omukolako akusasulirawo oba ogenze ku video shoot gye bayimbidde oba ogenze wakawe obazze wano basasula naye kati ono omukyala gwe nfunyemu obuzibu yekka singa takuwa sente ezo ki ekiddako nja kugenda mu mateeka nga bwe gabeera nyinza okugenda ku poliisi nyinza okugenda mu kkooti bansalirewo ekyokkola kubanga emyaka ebiri si myangu kubanjizaamu muntu tosobola kubanja muntu myaka ebiri ng'anaakusasula n'agaana okusasula kitegeeza kale waliwo eyambuza ekibuuzo nanga jakisa waki abantu abo baleeta ebintu mu mawulire why not finish up kino ndooza bamu ekyali ayita public court oba waliwo oyogera n'omuntu mwana mpa sente zange n'agaana nogamba waikangende I had chosen to be